sikyayagala kuba nti njogera ku byabufuzi, sikyagala kuba nti ndabikira mu mawulire yadde n'okwogera ne munnamawulire omwo mpulira ebintu by'okuba nti mbisanya ne ba politician kogatta n'emikwano gyange gintuuse. Sikyayagalira ddala kyekisobola okuba nti nange nkyusa envubo ntandika okuba nti ndowooza ebintu byange nga nze. Sikyayagala kuba nti mbisanya na Bobi Wine muto wange because alina ekigendererwa kikyagoba nange nina ekyange ekyengoba. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi Pampita Ntambi Kimso Rich Boy Maxudi Junior. Wabula kuba nti otambula naffe subscribe tubeera nga tutambula ffenna gwe atandaba kuba nti osubscribing ate gwe subscribing ama big up on yourself kuba nti osubscribing ne tutambula ffenna gw'ensonga lwaki nkugambye nti naye tuba balwadde tusalawo kuba nti tukuweereza mpolampola era gw'ensonga lwaki twekomera mu katale nga tukutuusaako amawulire ekyo twakyeyamya ebbanga lyonna era tujja sigala nga tukyeyamya oba tujja sigala nga tukikola okumala ebbanga lyonna. Olunaku lwa leero tututte akaseera ne tukubirako omusajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Kulu essimu president wa Silent Majority ne tumubuuza owaye kiki ekyakutuukako ennaku zino nga tokyayogera omukulu wamuvaako ebyobufuzi wabivaako storage nga musajja mukulu tokyalabika mu mawulire n'okuba nti otandika okuba nti oteekawo embeera nga gye wateekangawo edda ku muto amanyikiddwa nga Bobi Wine. Bebe Kulu mukuba nti atwana okulwa olunaku lwa leero Bebe Kulu yavudde natugamba nti kyekiseera okuba nti nange ng'omuntu ntuulako ewange ne famire yange n'abaana bange n'emikwano gyange ne tunyumyamu ng'abantu ababulijjo ne tuba nti twesonyiwako ensonga ezimu because ensonga ezimu tukola n'amaanyi nnyo okuba nti tuzituusa naye ng'ate buli omu alina goozize endala. Ensonga lwaki temukyandaba nti nnumba Bobi Wine kuba Bobi Wine alina goozize ng'omuntu ate naye ng'omuntu alina byafokasinzeko ebirala nange alina byenfokasinzeko ebirala. Si buli kaseera mbu tujja kubeeraawo nga tulwanagana nga abato oba nga abaana abato. Yes, ekisera okuba nti buli omu akula amenyinga ebizinesi ye. Nze temugenda kundaba ku social media nga nnumba omuntu ono oba n'oli oba ono oba oli because ebyo ebintu tubikoze ebbanga tebina kye bitugaseeko. Oba Bobi Wine yesimbawo kuba president yesimbawo because sinze yamugamba okwesimbawo kuba MP mu kusooka namulabiraawo nga yesimbyewo kuba MP era abantu ne bamulonda ne bamuwa akalulu n'okuba president simulinaako buzibu oba yesimbawo nze sirina buzibu na bintu bye byakola. Tebujja kundaba mu mawulire nga nvayo mulwanyisa mugamba oba Bobi Wine tasobola oba asobola. Kiri eri abantu abasalawo kuba nti bamulaba ne balaba oba asobola oba tasobola. Nze ng'omuntu sirina buyinza bugamba Bobi Wine oba asobola oba tasobola. Kyova olaba nti ennaku zino nsigalawo nga ntuula ewange sirina gwenyega ne ku social media sikya postinga nindidde kuba nti nkola mirimo gyange ng'omuntu era nze omulimo gwange gwenkola nga Bebe Kulu nguli ogumu gwa kuyimba ebisigadde sirina nsonga lwaki mbyenyigiramu nabivaako nabiviirako ddala. So yensonga lwaki mundaba nsirise. Bebe Kulu agambye nti yes ye bulamu bwe kyamanyi kuyimba era alindiridde okuba nti afulumya oluyimba lwe olupya lwalimu n'omukyala omunigeria amanyikiddwa nga Yemi Alade ng'oluyimba luno lwali suppose kuba nti lufuluma yes mu Apple because like Apple Yemi Alade yali suppose okuba nti ayimba wano ku yes ku Serena Hotel Apple naye ng'ate yasobola kuba nti ajjano because COVID-19 yasobola kuba nti ayingiramu n'okuba nti atateganya ebivulu ebisinga. So Yemi Alade teyalabikako. So twogerera Bebe Kulu yasaze okuba nti agenda kuta oluyimba lwe ne Yemi Alade. Oluyimba luno yalukola lwawandikibwa ate ne luproducingibwa producer Ronnie on this one nga lwakolebwa mu Sweetest Sound kogata ne Gagamel Records. Yes, oluyimba lwakolebwa Ronnie on this one gwe yaluwandika na producer. So Bebe Kulu agambye nti ebyobufuzi oba Bobi Wine yesimbawo oba teyesimbawo ye tabinako muzibu. Tojja kumulaba mu mawulire nga alwanira omuntu yenna olutalo oba nga akubira omuntu yenna campaign oba nga avaayo okwogera ku kintu kyonna ebyobufuzi kuba yasalawo okuba nti abeesonyiwa n'okuba nti awumula mu media for a very long period of time because media tekikyali kintu kye ye kikaseera okuba nti naye afokasingako ku famire ye ne career ye n'abaana be yakoyo okuba nti afokasinga ku bintu ebitamukwata. Era yagambye nti ye ne Bobi Wine tamulina ku buzibu kuba nti agenda mu maaso akola ebintu bye byakola. Kyekiseera okuba nti buli omu alabirira yes buli omu agenda oba buli nkondo edda ku mbuzi yayo. Tujjukira nti yes Bobi Wine
Wine baleta yes episera biri bano nyenge bakubamu Bobi Wine nga tebagiraba ba Brand White ba failing ba sipapa Bebe Cool najja namuyingira nasoka mutaganjula mu kompola mpola nasoka munafu ya muko way back yes tujukira bulungi ti Bebe Cool Bobi Wine yali tasobola kuba nti akonebwa ko era abantu bangi bali bamutyanga tosobola kwogera ko Bobi Wine no survivinga era bonna abakigezaako kuli ba sipapa okuli ba balama okuli ba Brand White bonna balemererwa so nolwekyo Bebe Cool olwavayo namuyingira mu bwati yatandika okuba nti yatandika okuexposing weaknesses ze era okuva Bebe Cool yaba nti asirika Bobi Wine yafuukira ddala wamanyi paka sawa zino tewali amugamba kera Bebe Cool afudde nagamba talina nsonga lwaki agenda kuddamu okuba nti alumba Bebe Cool talina Bobi Wine talina kimulumbya talina nsonga lwaki atandika okuba nti alabikira mu mawulire ku bintu ebitayamba yes ekiseera okuba nti atula ne famire ye abeere nti afokasinga ku bintu byalina okukola n'emirimu gyalina okukola okusinga okubeera nti abeera mu ntalo ezitazimba na kuzimba ggwanga ekiseera okuba nti bakolera eggwanga dhani okumala ebiseera nga bali mu ntalo ezitabayamba Bebe Cool agamba nti yes togenda kumulaba mu media ng'alwana nono n'oli tekiseera okuba nti afokasinga ku music career ye bino n'ebirala byebolina mu episodes zaffe eziddako you can subscribe share you can subscribe on this channel tubeera ntutambula ffenna yes mpola mpola nsigadde ntambi Jimso Rich by Max you can follow me on Facebook nkosa ntambi Jimso ate nga ku Twitter nkosa Jimso 16 bye bye for now.